Obunkenge bweyongedde mu ggwanga erya Uganda abantu bakyebaka naddala ku songa ezekusa ku security obunkenge bweyongedde. Ekiriwo kati poliisi n'ebitongole ebirala ebyokwerinda basazeeko ekizimbe kye bayita Akamwes Building ekisangibwa mu Nakawa nti waliwo ekintu ekiteberezebwa okubanga bomu. Nga bwekimanyi bulungi nti essaawa zino tuli ku bunkenke bw'amaanyi, bomu za kabalu kwa ziri bbiri, kati abantu bali ku bunkenke babuza gavumenti kye kigenda mu maaso. Era sofa mwawulirako bomu eyasooka yali waliko mamboga ku kifo ekisanyukirwamu, abantu ne babitwalanga ebyokusaaga. Wabula wali wayiseewo olunaku lwali lumu lwokka ne tuwulira nti waliwo bomu endala ezeemu n'ebalukira mu bbaasi ya Swift. Era kati obunkenke ne bweyongera, abantu ne bamanya nti kituufu ewanya nti eggwanga tuli ku bunkenge, tulina okumanya nti tunywezaamu ensonga za security. Era kati we njogerera poliisi n'amagye basazeeko ekifo ekyo basooke bakebere ekintu ekiteberezebwa okuba nga bomu, bakebere bakakase oba kituufu bomu oba just bintu birala. So far y'embeera y'obwetu bwekyali, naye bannayuganda bali ku bunkenke bw'amaanyi naddala n'abakungo banene mu gavumenti ya President Museveni. Era wenjogera olunaku olwaleero tusuubira omukulembeze w'eggwanga okuvaayo ajja kuba ayogera olunaku olwaleero, era agenda kuba ayogera ku songa zekusa ku security ne COVID-19 okutwaliza wamu tulabe esonga bagenda kuddamu bazitambuze batya. Era tusuubira kafyu bayinza okuba nga bamukendeza ku budde olw'ensonga nti essaawa zino abantu beekengera nnyo embeera eri mu ggwanga erya Uganda. So facha chiriwo na igwe choino kumanya nti we kumira ku mukutu the buzz UG tolino kubanga ovako kuba updates zona zona tujja kuba tuzikutusako esawa yona wano ku the buzz UG. Gwatana baku subscribinga onyigene kukadeka notification awo sobolo kubanga ofuna esonga zonanga bwe zitambula ku mukutu the buzz UG.